Amaziga gabadde wali bambi, it was very Kati ngamba emotional. ki ekimukaabya? Oh, toyinza butaka abe yali awusigala okubanga oweredde omwana paka ku Naye university. tawusiga temugufuula mulimu mubi nnyo gwakaabirako. Teguyingiza bulungi kasente. Naye era Kituufu. si bwe bwamuweredde otuuka ku university. Mukuyimba kwe kwamuweredde. Anti gye watandikira abakwenafuya n'atatandika, omanyi bino bwetugamba sijja kukola bwakadaama n'otatandika. Nange natambuza ku toilet paper nkaabe. Era ddira bw'anaatuuka nga bannaye Ah, wa gye nvudde sisobola naye mukwasaganya nenkukwata. Eri ali haso yange endala. Naye anyway, ekyo tekikkakkanya mulimu guli. Weebale kubanga oweerera. That is very beautiful. Weebale kubanga oweerera omwana, kirungi ekyo. Kale awo nga tuvuddeyo, munnange, enkola y'abantu okukola emikolo nga baleesa amagye efuukidde ddala nkola. Ekola ki? Eh, sooka ompe Atiku katono nnyo ng'acomplaininga ku Zambaali mbu yabuuza bubi baby we. Aye nno yeefudde muntu kika ki mu ggwanga lino?